Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako n'ekirala likinga video nakku lwenyagadde tuyige enfumba gy'osobola okufumbamu amakoloni gano. Amakoloni gano ago goolaba buyitibwa noodles, bwe butibwa busangibwa nnyo mu maduuka. Bw'omusaba obukoloni bwe bateeka mu mazzi baba bajja bbukuwa. Obukoloni obwo mu maduuka buli ku nnusu 100 ewalala 105 kisinziira wa w'oguze. Obukoloni obwo bwanguwa nnyo nga bw'obulaba weefaana bwe butyo. Kati munda mugiramu obunzaali oba bukaamulali ne mugiramu ne Royco agenda mu makoloni ago. Royco yoyo gwenjiyeemu mu kantu n'obunzaali bwe bw'olaba bwo bugiramu oba olina obuteekamu. Oba olya kaamulali nga kaamulali omuleka ng'oteekamu Royco yekka. Kati tugenda kubusiika. Olabye ennyaanya, butungulu ne galiki, tufune n'amagi 3 tugenda gagattamu. Tugenda kufumba amakoloni ago tugafumbiremu n'amagi, bibeera biwoomu nnyo, bibeera biwooma. Kati kuma otugenda okusiikira oba okufumbira, teekako akasefuliya oba akantu konna, yiwamu ka butto nga bw'olaba. Bw'omala okuyiwamu ka butto tuteekemu ebirungo, teekamu obutungulu nga bw'olaba. Tugenda kusiika bukoloni obwo oba amakoloni ago, tugasiikiremu amagi oba tugafumbiremu amagi, gaba mawoomu nnyo. Teekamu ennyaanya nga bw'olaba ng'omaze okuteekamu obutungulu, oteekemu ennyaanya osiike olabe, oteekemu ne galiki, oyo ke tusembezzaayo galiki, bisiike nga bw'olaba bw'otyo. Oteekemu ku munnyu, teekamu omunnyu mutonotono kuba jjukira na buli obujjira mu makoloni ago bu Royco bubaamu omunnyu, ate tulina obwetaaga, tulina obuteekamu. Kati bw'omala teekamu amazzi. Tugenda kufumba obukoloni 2 oba amakoloni 2. Teekamu amazzi. Nze nkozesezza akakopo ka fulasika ak'owaggulu, ntaddemu akakopo kamu. Mu bukoloni 2 ntaddemu akakopo kamu akakabikka waggulu ku fulasika. Kati bw'omala ogayiwamu amazzi nga bw'olaba galeke gatokote. Bwe gamala okutokota, osobola okuyiwamu agookya oba agannyogoga, kiri eriggwe. Kati menyaamenya amakoloni gaffe, buyitibwa noodles we buyitibwa mu maduuka, bajja kuba babukuwa bulungi. Bumenyeemenye obusuulemu. Nze nfumbye 2 bwe nfumbye. Nyagadde nkulaga enfumba gy'osobola obufumbamu bubeere nga bukuwoomera. Ogenda bbuwa omuntu naddala abaana abato abatayagala kulya, osobola obumufumbira kuba babwagala nnyo. Kati bw'obufumba bw'otyo n'oteekamu amagi, bugenda kubeera buwoomu, abaana bajja buyaayaanira. Bw'omala obuteekamu bikkako nga bw'olaba. Kati kuba amagi, tukuba amagi. Nze amagi nkubya 3 nga bw'ogalaba gaago amagi. Kati mu magi ago teekamu buli Royco bwaffe bwe tusanze mu makoloni. Buubwo obulaba buyiwe mu magi. Jjukira mubaamu Royco wamu n'obunzaali oba kalali. Yoyo gw'olaba akyusizza amagi kala, abeera kalali. Nze kalali mutaddemu kuba abakulu be bagenda obbulya. Bwe babeera abaana kalali tomuteekamu, oteekamu Royco bwokka obujjiramu. Kati amagi gayiweemu bw'otyo nga bw'olaba. Yiwamu amagi gaffe. Bw'omala ogayiwamu bw'otyo nyigaanyigamukko gabe nga gakkirira wansi. Amagi ago ogayiwamu ng'amazzi gali gakalidde. Kali n'olyoka oyiwamu amagi. Bw'oyiwamu amagi kendeeza omuliro wansi gubeere mutono nnyo. Omala obikkeko. Olaba bikkako bulungi. Kati amagi gagenda kwegatta mu makoloni ago gajjiiremu nga bw'olaba. Kati we gaba gayidde nga bw'olaba, beera ng'oteeka ku ssowaani, otandika okubeera ng'ogabira abantu bo. Buli mwana obeere ng'omuteekera ku kasowaani abeere ng'alyako. Gagenda bawoomera bulungi nnyo, gabeera mawoomu, gaabo gayidde bulungi. Kati beera ng'ogabanya, buli mwana omutere ku ssowaani nga bw'olaba. N'omukulu gajja muwoomera nnyo singa anaaba agalidde. Ekisooka nga bw'ogalaba awo, jjukira amagi gaba geegasseemu. Kwegamba okaluma n'okalya n'owulira ddala nti olina ky'olidde. Mukitegeera mmwe abagamba nti amakoloni tegakkusa. Singa ogalya nga gali bwe gatyo, ogenda kukkuta bulungi, ogenda kuwulira nti ekyamazima nnina kye ndidde. Singa oddira amakoloni ago n'ogagatta n'amagi n'ogasiika bulungi oba n'obifumba bulungi nga bw'olabye, bigenda kuwoomera wamu n'abaana bo bagenda kuwoomerwa nnyo nnyo nnyo. Bwe kityo bwe kirimu bali kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso n'ogyegattako mubeere bulungi, mweraba.